kyayagala chance ya principal nefude nange ale kashibaga togenda na mugendo nga mayinja ne alien skin nange sikyayagala ashibaga kato lwaki sikutwala nose nyingamia amanyo oba nokuuta amabina gengamia zabalangira ng'owebuuse nnyo muganda wange emirimu egye Saudi Arabia gyegiri nga bakuwa akakadde kamu n'ekitundu kulabirira ngamia gisenya amannyo omuwalabu agenda ogituulako nga temuwunyirira kuginaaza mabina omulangira agenda ogituulako nga nnyonjo muganda wange ng'owebuuse nnyo ku lw'ebitole by'emmere enjala bwekeera n'ekuluma noonya Bobi Wine bwe bakuwa omujoozi n'akasawo k'emmere muzeyi tava ku maini ashibaga kato obuvubuka abo tobuwadde vali mutuswaza ashibaga kato igirize emikono gy'okukola oleme kulowooza nti wafumbirwa mu NRM olw'okuba mwafuna amasimu g'abajeno baministaani buli lunaku okeera kumukubira nti sebu nina kyakulya bakula kugulira kizigo gwe kasita wamanyi okwata mu mukebe obeera mu kazigo ko ng'oli mu kukwata bukwasi mu kizigo tolina bizinensi yonna gy'okola ku lw'obulamu bwo kyokola omukeera okukola decision zeze ez'empewo n'okeera ku makya olw'okuba tolina kyolya NRM ngidduseemu bwe bakuwa ebitole by'emmere kati muzeyi tava ku maini njagala kubuuza ashibaga kato mbuto zaffe mubeera mu endibokisi z'abajeno abantu ab NRM balinga be baabaleeta mu NRM ne bakuwa okuva ku kyemisana ne bakusasulira enju buli kimu kyonna tolina bw'oyigiriza nakupulakitiisinga mu mikono gy'okukola kintu kyonna kireeta ssente mu bulamu bwo watugamba wano muzeyi yagaana okwapuluvinga proposal simanyi kuteeka mataala mu ghetto yagataddemu wasibula wiiki ewedde olwaleero zze ogamba tokyayagala Bobi Wine sigganya oyina eddembe lyo naye nze nkimanyi enjala yeekutawaanya ashibaga ddayo mulimu gwo ogwa cutex ddamu okwata akasereko na akatebe ogenda ositame mu magulu g'abakazi obasiiga enjala oba oteekewo omudaala gwa capati naye mutuweebuula nze bw'oba oyagala ogende ebweru nja kukutwalira bwereere ashibaga nja kukutwala e Saudi emirimu gyegiri egy'abakiriina bwokeera enkya n'okola bw'oti bwokeera nti njagala Bobi Wine ansonyiwe era abannopo munsonyiwe akati ate saagala gundi zammwe muganda wange ekyo nno kyekisembayo kuba kati obikoze byonna obulayo eki kuwandiika kapapula mu kazigoko ng'omaze n'okukwata mu kizigo weeteekemu omuguwa nti nze nesse lwakubulwa kyendya n'abasajja be musabiriza babakoowa jeno bw'ataakwata ssimu yo oba owe NRM wasalirawo eddiiro ogenda kufiira enjala mu nju naye ng'ani yagaana emikono gyegyo okukola lwaki mutuswaza ashibaga kato okola bizinensi kyekubeezaawo kyovula mukola disisioni zeezo gwe wawummula wafumbirwa watandika kusabiriza ku myaka emito kikyokola ekigatta ku bulamu bwo kikyokola ashibaga kato olina omudaala gw'embizi guliriddawa wewe olina omudaala gw'embizi nti guyingiza 3,000 buli lunaku mu nsawo yo tolina wadde omudaala gw'embizi ku myaka emito emyaka gye tubadde tumanyi nti oba tukugulira eggaali ashibaga kato tukugulira eggaali osindika amazzi ku byalo oba tukufunire ekifo wali ennamawojjolo dduse enkoko ne gonja bw'olwategeera bwe bakwata mu kizigo olinga eyafumbirwa mu NRM bw'otafunye kyakulya na zaalenti noonya Bobi Wine ansonyiwe abasajja bano babinnyo yesu wabitunnyonnyola bali mu maofiisi tebaakuwa mirimu abaminisita tebakusembeza n'abali mu gavumenti ekizibu tukimanyi naye baakikozeeko baakusembeza era baakuwadde omulimu ministry yonna.